Kuloowa eky'omukaawu. Weewaawo weebalege nate osumuludde entikkwa ku mugomba mutaayi ate omumanyize ekitaabwe omuwende kwanyiiga bwentyo sijja kuba ng'eyakeredde mu kuloowa eky'omukaawu. Ah, sijja kuba ng'eyakeredde mu kuloowa eky'omukaawu kubanga bw'aggyako ekivubirizi ku lutagajjo lw'omukaawu olwo nno n'alyoka atuulira ddala engeri nga wamma eyabajja kungeya kale. Ee, omulenganguwa oba kale nnimiro naye bw'atyo yeegiriisiza wamu n'okwetiribooseza mu kitokolo oba mu kateera olwa nnabuzaana. Kale kannyonnyole ku bino n'emmandu oba era nnameera nname kubanga gwe nagunjukira omusimbu agunjukira kigwo. Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya saava omwana w'abambejja omukenkufu mu lubiri lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Kaluunya okwetolola Ssenyiga na bulamu. N'olwaleero Ekitontome kyendeese kigwana kuwuliriza oba kisaanye ggwe wennyini atudde ensobaasobanya omuganzi z'atuula ku kkono okukiwuliriza ate okiggyemu amakulu. Kikwata ku Bwana Kupa. Omumanyi? Wamuwulirako omusajja w'ebyafaayo omuzungu gwe bayita Bwana Kupa? Kakati nno ngenda kutontoma kino ekitontome nga kya Bwana Kupa. Ggyamu ekyokuyiga tusumuludde. Bwana Kupa yajeeza abavuma. Ennyumba n'azitikka omuliro, abaana n'abagaana okusoma, abakazi n'abagaana okulima, abasajja n'abagaana okuvuba, amaato n'agafuula embaawo, kaakati ze zifumba emmere ye. Baatwala bbaffe n'akaliba ak'engo. Ebigambo ebibuulire bitta ennyumba. Nze nnaakola ntya? Olumbe, lumbe, olumbe, olumbe okubyogera nti bazankyaye. Baganda bange, yagenda okutuuka e Mengo ng'alaba Abazungu awamu n'Abagoosa. Agenda okumagamaga ng'alaba Abazungu. Ate yagenda okumagamaga ng'alaba Abayindi. Yalaba Mwanga. Yeesuulira mpewo, bulangiti ze nga ziri e Mengo zitudde. Yeeriira maluma ng'ente enjolo ziri e Mengo ziŋooŋa. Ne yeeweereza ssebo ng'abantu be bali e Mengo bayaaya. Abaliira ku ssaane be bamutunda, omutanda waffe. Abatamuzaala be bamutunda, Kabaka Mwanga. Yeegwira ku kkubo, olubiri lwe nga luli e Mmengo lutudde. N'anywesebwa ennazi ng'omwenge gwe guli e Mmengo gutudde. Yeeriira maluma ng'embuuzi ze ziri e Mmengo zitudde. N'ayambala enkutu ng'engoye ze ziri e Mmengo ziboobye. Atamuzaala ye yamutunda, abatamuzaala be bamutunda, ama omutanda waffe. Abaliira ku ssaane be bamutunda, Kabaka Mwanga. Abaliira ku ssaane be bamutunda, Kabaka Mwanga. Be baatwala bbaffe ekyemisana kyakaawa, ebigambo ebibuulire. Baatwala bbaffe n'akaliba ak'engo. Nsembezzaayo ekitontome ekyo ekikwata ku Kabaka Mwanga Basammulekkere Kirevu Ntende. Olw'ensonga nti Kabaka wa byafaayo, tukigasse wamu n'ekya Bwana Kupa. Kale empaguka yekendeeza atayonja, naye ebigambo maluma tegaggwa mu kamwa. Nsiibulidde wano olwaleero.